na nuliye buli rulimi nuliye muwe babantu bande basitamiye mwana ogwe. Attiddwa Sharifa Kulamati w'emyaka 16 ngabadde abeera ne mama we Janet Kalungi omutuuze Namaliga ebbombo nga baamusetu wali kye baamututeko. Oje! Soko oje twogere tata! Soko oje tata weyoyo bambiwe! Omulambo gwa Kulamati gusangiddwako ebiwundu ku mutwe nga baamuse bamutemyetemye omutwe era engeri gye gubadde kufaanana abaakoze kino balabika baakozesezza jambiya ssaako n'okumumenyamenya emikono omulambo gwe kwe kugusuula mu kkubo wakati waasangiddwa ku macanga afudde. Kisanga kino ekikanga bwe kiri wano tusaza amagezi ne tubeera nga tukubira poliisi obeera ng'ebeerawo naye ate era ngenda kutwala omukisa guno okuba omulanga eri abazadde mu kitundu kino. Balabirire abaana baabwe, babulirire abaana kubanga ekizibu kye tulina ky'abavubuka. Abavubuka ennaku zino obubbi bungi nnyo. Oba wano wakatumuka wano, mulimu ababbi wano ab'oluusi banyaga busimu, bakuba abantu. Okufa kwa Akulomati kulesa abatuuze nga beebuuza ekigenda mu maaso ku beetemulisuuse mu kitundu kino era nti kati ono waakunanga attibwa era nga bonna bazze battibwa mu nzita y'emu naye nga tebamanyi ani agenda mu maaso n'okutta abantu. Singa abadde mubbi waakiri naye wano wabi basebe basebe wano wabi wadatuuse kata. Abatuuze bagambye nti abavubuka bangi tebalina byakukola mu kitundu kino y'ensonga lwaki obubbi n'ettemu bisuse ne basaba poliisi eyongere amaanyi okulaba ng'ekwata abavubuka abasse omuntu ono wabadde talina buzibu bwonna ku kyalo. Obuzibu obusinga ndowooza byakwerinda kuba eno yennyini kesi ng'eguddewo naye era ne wiiki emu emabega abo muzeeyi bamutemulirira wakimanga wali nyumba nga ssatu okuva wano era ye mutabani wabadde omukulu miaka 16. Obuzibu obudde ennyo maama ono taata simanyi weraga maama abadde single mother. Wakati mukulaja na maama w'omugenzi Kalungi agamye nti mutabani we baali talina buzibu na muntu yenna nga baamusse singa de baagala kumulumya kale singa balumbye ye nga gwe basse. Baba wengulie! Baba wengulie! Baba wengulie! Baba wengugu! Baba wengugu! Naye abaamukozeeko obutemu buno bwe baamaze okumutta ne bamuwalula ne bamusuula mu sitenseni eyo gye mulabye. Abatuuze bwe baamusangidde ne bakuba enduulu. Maama obwedde alaaja nanga agamba nti mutabani we yayawukanye naye ku ssaawa 2 ez'ekiro n'amugamba nti agenda mu katawuni kyokka yakanyizza kumulinda nga tadda. Oluvannyuma poliisi okuva ebbombo ezzenga ekulembeddwamu agitwala Anit Tusiima ne baleeta embwa zaayo enkozi z'olusu kyokka bagenze okutuuka ng'omulambo abatuuze bagutaddeko essuuka ekiremeseza poliisi okujja embwa mu mmotoka okusobola okulondoola abaakoze ekikolwa kino. Kansala w'ekitundu kino Ahmed Siraje Kato agambye nti kati batambulira mu kutya olw'abantu batategera bulungi abakola obulabe ku bannaabwe. Kati omusaayi guno muli guddawa kuba abavubuka bagamba beekwasa emirimu ebbula ly'emirimu naye ne ku mirembe egyasooka mulimu abataabeerangako na mirimu. Oluvannyuma poliisi etutte omulambo mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza okugenda mu maaso. Fano ku Delta TV twongera okukubiriza bannayuganda okwewala ebikolwa by'okutwalira amateeka mu ngalo kale nga tusaanye okweyambisa ebitongole by'amateeka okuleeta emirembe mu bitundu.